njagala okwaniriza gwa Labadeta TV program enkuluze lunaku lwa Sande banange mulimu tyamwe bala emirimu nze Salongo Lusibanga bulijjo twagala okubeebaza buli kiseera okukola obwakalondoozi ku Deta TV program enkuluze ntera okubagamba tubanga abasente woyagala wootema woyagala wootema tutunula ebintu bingi ebyobuwangwa ennono obulombolombo ebyafaayo empisa n'ensonga endala zonna bwetu bwe tutambula tubeera n'abantu ab'enjawulo bwe tuba twogera ku nsonga nga zino naye ate yembwa tenywera kaseke yafuuka waawano kaana kanuupu afaanagana nga oli bwe tugamba nti kaana kambaata bwe twogera nti kaana kanuupu nakyo kitegeera njagala okubeebaza buli kiseera mwebale nnyo mwebale eddala okubeera nti mutulaba bingi bye tutunuulira bingi ebigenda maaso mu ggwanga tusaasira abafunye ebizibu ate nammwe abafunye ebirungi ne tugamba nti weewaawo weewaawo naye sijja kufuuka mulungi omundi nembwa tenywera kaseke musibosa munabusiro kamukuwe kakube ku ndaala ate n'oluvannyuma nzije tubambage weewaawo neeyanziza nnyo neeyanzege Salongo muzaala babiri okufaananako endyabuule ekyamazima akuweereza olusinini omwebazaako kubanga omwoyo gugaba munnange nnookoze obulungi tebwansala nga yafumbirwa eddeekeezi kale nno essanyu lye nnina lyolabako likirako eryomwoki wa manjaya oba wanakatansense kubanga oluusi manjaya alwawo era sigenda kwogera nga ntambuza omumwa ng'oluzingo mututumba njogere kuno nakulinga omukono gw'omusasi nedda mutereere buddeewe obwettogero muluya olwo ndyoke nange mbalojjere okufaananako ekyeya kyessana engeri gyekyebera engula obuliro wamma tulyoke tuve kumu kubanga Salongo bagamba eziva okumuza embiro nga muzenkanya nze musisibosa Geoffrey munabusiro nkonge yamuvule nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munjo gwavu atalina mazzi talya saava omwana owabambejja omukenfu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi walukaluwoomyawo okwetoloola sengendo nabulamu mukalire wamma mugenda kugamba bugambi bano tebasengejja basimba makuli kubanga bwe tukwaŋŋanako ne Salongo wano mu pulogulaamu enkuluze embwa yeesigama ennyama wano bwe tusinziira embwa neyeesigama ennyama era temusagasagana mutereere tuzze tugide ddala weewaawo kale bwati ombwa tenywera kaseke bwakubuzizaako tetujja kuwakubabuuzaako gamba muno nti pulogulaamu enkuluze etandise asaziwera saa mwe munaana lunaku lwe Sande bwetyo tuba tugobye bumali busonzi bwekunya ne tuba nga tuzze okukuwa ensonga ez'enjawulo olwaleero tugenda kwogera ku nsonga nyingi tukwata wano naye ng'omulamwa gugamba nti emizizo mu bwakabaka bwa Buganda kati tugenda kuba twogera ku bintu eby'enjawulo nga tubawa n'emizizo na lwaki ekyo kyali bwe kityo na lwaki kino kibeera bwe kiti naye nga njagala okubuuza ku bantu mwenna abatulaba kakati bosa katusooke twogere ku wakula ennume ekituufu nnyo okwosa enkya ekwosa enkya era bukedde okwosa enkya owerimu agenda temya ku wabi bubakeeredde wakula ennume tugenda kubeera nga tutandika ku mulundi guno tutandikidde mu giya ddala tulina ntege Ramadhan wawanondeje owefumbe ntege Ramadhan ndowooza owulidde waliwo mange namutebi Flavia oyo wa St Marios abemamba St Marios SS mukinawaawo weewaawo kakati kuliko n'ensimbi Habati ono sipiika w'eggombolola y'eggombe abo betugenda okuvunkanya ku lunaku olwokubiri nga bbiri oba luyita olwawalumbe wetugamba nti lwakubiri tubanga n'abawanvuya okwosaetugambe kwosa nkyera ddala kubanga ono ntege Ramadhan ayinza okugandala ng'enkw enzige ngagamba wakyabulayo ennaku nasika ekigugu nabeereeyo otegede kakati no mukere bukezi mukere bukezi mwene gwokera wano kudeta TV kasojja n'omuwogo gwo gwonoolyako gweba tosobodde kukwera fuba okulaba saawa kumi obeere ng'otuuse wano usobole okuteekateeka obulungi kati ate n'omukisa gukyaliwo abaagala okwewandiisa mu pulogulaamu wakula ennume omukisa gukyaliwo mujje siringisa emitwalo esatu gyokka gy'olina okusasula bw'omala okugisasula wamma ggwe nga olindirira lunaku lwono ojja mu bbanguliro lya pulogulaamu awakula ennume nze Salongo Lusibanga lunaku lwa Sande pulogulaamu enkuluze tutunulira katino n'ekirala nina byentetera nabyo nga bulijjokamukukulu ateteera ku nyina kayiwa mukukulu ateteera ku olulasangeye olulasangeye kino kyekitabo mu lunabuddu kyetuyita dictionary butereevu kino kyekitabo ekirimu ye dictionary y'olulimi oluganda buli kigambo ky'otamanyi
Waliwe bigambe bibatawanye yo bibatawanya. Waliwe bigambe bipya bino. Sino ku epicha. Simanyi. Kati ebyate nabiwandika mukino. Kino bakita bati. Ebyo mulembo omutebi nabyo we biri bati. Bigambo byo mulembo. Olulimi oluganda nebigunjidwa ku mulembo omutebi. Kwebelera mu bino simanyanga muyisiza mwe gali. Omanya abavubuka abo mulembe guno. Bali no lulimi. Baline bigambo. Baline bigambo byabwe nga bwachogero iza nokutaka byachi ategeza. Olira kati yatugere kutatugere kubamba tokero. Njaku kube bati. Baine byabwe ngabyo byabwe. Byona mwe biri. Byona mwe biri. Kati ebyo biri mwe. Njaku tuzina amapiano. Okuzina amapiano ononua. Babera wano ku kamera. Aine ebigambo byayagala awulire. Ebo twogera Oluganda luli olwebu zibo olwedde ennyo luliko n'envi. Agamba basajja boogera bannange. Wuli Oluganda. Naye ate mu ngeri enjawulo tubalowoozezaawo nga tubawandiikira ekyo. Nabo babeere nga bamanya. Luli nali mu katale ne ngamba omwana gundi eno yasinze meka. Nangamba muzeeyi waya. Okiraba ndowooza. Akugamba waya, akugamba simanyanga lwasa, simanya kabiri. Kugamba balina olwabwe omudasita. Mpaayo ako akakobe. Kati ate waliwo n'ekirala naye kya byabufuzi. Kino ekinusu ky'ebitaano. Olowooza bakyayita kya bitaano. Mpaayo kino. Tebakyagita kino. Kati bakituuma muna byabufuzi oweeye buddu. Kati bagamba. Oyinamu kimpuuga. Kimpuuga? Ekyebitaano kye kimpuuga. Tokubye nnyo. Twogera ku bigambo ebigunjiddwawo ku mulembe omutebi. Naye nga gye bujja abantu balitegeera byavaawo. Bijja kubeerawo. Bitegeeza ki? Ate nga bijja kubeerawo. Bijja kubaawo. Olaba olulasangeyo olwo lulimu ebigambo biri ebyedda kati abaleero bwe balaba ebigambo ebyo bagamba abantu bagamba kiki kino. Nga amakulu tebagamanyi kubanga tebaaliwo. Kati naffe bwe tuwandiika eby'omulembe guno abanaddawo bajja kugamba ddala bajjajjaffe abaaliwo baatuyamba kubanga nabo bategeera ebyo ebyatandika ku mulembe gwaffe kati abantu abali eyo mwenna tubakubiriza muwandiike ennyo ebitabo kyolaba ky'oba owandika kyolaba ky'oba owandika naye tusenge bakubiriza kusoma ate ekyo kikubanga wane waffe ekyo kikulu okusoma kuzibu nnyo singa okuwandiika oyogedde ensonga Ssaalongo omuntu ayinza okubeera n'ekitabo nga kino mu nyumba nga kyezizika bwezi naye nga talina wadde akagamba bamanyi n'okuteeka mu ssente neyeerabira n'agamba nabadde ne ssente zange nabadde n'emitwalo ebiri naye nkebera mu nsawo siziraba omwana yabikula n'agamba taata bwekaba nga kata sikabye omwana okwayo omwana ennaku zino buli mwengalo bwana bwa nuupu so bwa nuupu n'obwena ale mu bubbi fe obwa nuupu ate fe obwa nuupu nno kalekaleko ate obwena ale mu bwe businga n'obwa kkondo obwana bwena ale mu bubbi bosa tukola pulogulaamu katuveeyo eyo Ssaalongo pulogulaamu ekitabo kino si ya byabufuzi banna ase tuli mu byabufuzi bosa zajjayo biso n'embazzi kyogamba nkubye nnyo nkubye nnyo obwana bwa nuupu katubuveeko kati nempandika n'ekyo bakiyita basekabaka b'ensimuwawa basekabaka b'ensimuwawa n'ekino tewakimpaako ekyo kipya ekipya kyekipya ekyo kyakafuluma era kirimu basekabaka abedda abalamula eno ensi Buganda tetandise kati era gwe wenna ali eyo ng'olwanyisa Buganda ogigyewo gwe tukutuluya tukupima kubanga oli mukumala biseera nga akunamira muzibe muzibe niwe omukunamira twogera kuno nakuli enkuluzo omanye etabula byonna Ssaabasajja Ssaabasajja waffe kabaka waffe tubanja kabaka twagala kulaba kabaka empologoma eriwa omanyi kabaka ye namunswa eryo erinnya namunswa okulimuyita tetubeera mukudaalima nga afumita ekitaliibwa tuba tukitegeeza fe abantu tuli nkuyege namunswa bw'ataba mu kiswa Ssaalongo ekiswa kiba kifuluso olwo kiba tekiriiwo owaiziwadi agwetugambira nti abaganda musiduke kubanga abaganda mwe nkuyege fe abaganda fe nkuyege tulina okulaba nti ebyokwerinda binywevu gulugulu tulina okulaba nti kabaka waffe tumulwanirira omuganda tatuula nga kabaka tali mirembe omuganda talina kuba kyetuba tusabirira ekirungi ennaku z'omwezi nga 31 kasambula galina okubeera amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka ge matikkira ga beene ate tosobola kutegeka mukolo gwa matikkira ga Ssaabasajja tali otikirani ogw'omukolo awo wetulindidde awo obadde twagala Ssaabasajja alina okulabika
kabaka watalabika kumatikira tayinza butalabika oluna kula matikira galirida ogera tulagane atikidwa pozi nga waliwo okuja kwanga waliwo yagala okwefuula kabaka bosa banange byemuli awano bosa ngo mu bigambo byange si byakawereza program bigambo byange ebigambo byange era ndunuza mu kamera mbategeze njagalanga asatu mulu munda bekusaba sajja kabaka emprogramu ya buganda chuchwa rusubyo rusajja nanda siwamuge oyo kerejo ko otegede oyo musotape men kusumulye ngira mubwengula bosa bwataje atekwa kulabika bwatalabika bwatalabika tujja kulaba kumusayi iandi wotu alukaya maziga ndi mukaya masisa oligwa waligwa adi adaba ganda era tubategezeze banga deni sisi tufu muberenga mugamba nti kabaka woligwa wedigwa muba mutiririra kabaka amala kugwa ewe bale nyo obanga kama mkabaka soko ogwe nange ngwe nange lyoke ngwe ata obagambe batya bagambe ndi kabaka wendigwa woligwa Sawa saja wendigwa woligwa kubanga nze nkulembera olutabalo kabaka inakuwa mabega ruba lutabalo bwemba ngude nabatabazi bonabona ngabagude bawedeo au kabaka aliokagwe hii asimiyo oyira kumufi bogama ndikabaka woligwa wendigwa obanga gamu kabaka oya kulwanirira eyo nsobi mutelezo luganda togama ndikabaka woligwa wendigwa obera mutitizi obera kiganda kisajja kititizi nyo bogambu kabaka woligwa wendigwa ogaba bwoti kale omwewa data tv nyongero kwebazawe bale nyo bale dala program enkuluze tutambula pola pola waliwo na kino musibosa musibosa lwa kuba mvuza antwala atute mbwana wa nupu kakati antute musonga za saba sajja fetuli bana ba nupu tuli ne mirembe tuwe yagala tuma tugamba ki fetuli munsi yafe batusanga kuno batusanga kuno tuwe yagala munsi yafe fetuli bwana ba nupu obuli ne mirembe Era nawe mangi nakogera ku byabuwangwa. Nsoka kutembe. Nsoka kweyanjula niza kana kanupu akaline emirembe. Neyagala kubanga fumbekero lye bisoko. Nempandike fumbekero lye bisoko. Era nacho we kicha mitwale esatu. Abaganda muwagira olulimi lwa mwe, mugule bitabo abana ba mwe bali ko olulimi olasanga eruli lwa mitwalo 10. Echo cha mitwalo 10 wobere abana bagulire n'abali na amasomero. Abana babatekere mu library z'esomero batekere mu bitabo. Basome. Ataka tibana bajja mu mpakaza wa kule nnume. Ha. Bali no kule nye bitabo bino kubanga bagenda kugwa kujoja. Wali kino basekabaka bensi muwa. Basekabaka bensi muwa. Era omwaka ogwende twabuza nyo basekabaka abedda. Aba twabuza nyo abatonda. Abuluse batonda. Waliwo oluse lwa semakigiri muwanga myoyo. Omuli bagogo sentolima. Abo bajejere bubuke nnenvu. Banigise muliro bonna nabawandikako mu kitabo ekyo basekabaka bensi muwawa bonna mwebali kakati gwekola ekintu kimu jangu ogula ekitabo kino ata akyetaaga ayinza nokuyita ku simu yange oyinza okubulukuka bwoba okyetaaze esimu njibawa ngaoyagala okigule era musibosa esimu nozo nogituwanga tusiibula esimu nja kugibawa nga nsiibula gituwanga tusiibula bafuna akakalamu beteeketeeke nga tutambulira ddala bulungi nnyo nnyo nze Salongo Lusiba programu enkuluze tutambula mpola mpola da bosa nga tugende ku mulamwa gwaffe emizizo mu Buganda kitufu nnyo mu butuufu okakubye ku nkatufu kukongera ku mwasalongo webale nnyo webaita era no programu enkuluze Omuganda ye nabwo oboli eyo ng'olunaku luno tola aba programu enkuluze ogenda kumala biseera byo okufaanana kayu mungu ze bisiriza kubanga bisiriza tebitukula gezaako okwata ebisirizo ogende ku nnyanja oyo mungu zoyu toyinza kubitukuza bimunyunguka obeera oteganidde busa obajja kuviiramu awo nga namubiri ababule mmamba kubanga talina kalyako kale mulabe nyo programu enkuluze kubanga bino ebyamakulu yebireeta kakati Salongo waliwo omuzizo gwa ogudda ku kasooli wano mu Buganda kasooli omwana kizira omwana okulya kasooli amenyekedde mu kikuta nga bamususa wano mu Buganda omuzizo ogwo wegulinnyo kasooli baade bamususa n'amenyeka yalibwa abantu okujjako nga bazadde bo bombi baafa omuzizo omanye emizizo gino gibaako amagezi ameekusifu munda mujjo kati bwosinga olya kasooli oyo kiwanuuzibwa nti oba okungula abakadde bo bayinza okumenyeka okumenyeka okwo ekyetegeeza kufa omuntu naye bw'aba muntu mukulu
Yes. Nenga chai na bakadebe. Aha. Tali ya kasuri aminyisi. Tamulia. Mm. Tamulia. Ila mm. alibu waka wa mazao. Gababi tata ni mama bafa. Mm. Abo. Mm. Kati waluo mzizo mkule nya wa chala wabembuto gumulino kwe gendeleza. Mm. Omuchalo gulubuto tanyo amberenge. Omubisi. Hey. Ada mama gama. Hey, ata amberenge bazinywa. Gubaba liandie. Omubisi tagunyo. Hey, omubisi omuka guno okutana katiwa mutuzi. Mm. Ogo ngagwa kamukogo. Mm. Ye mberenge jetugala. Mm. Kizira omukazo olubuto okunywe mberenge. Singaji nywa. Singaji nywa. Mm. Chiwanuzi wanti azalo mwana aline ndali. Hey. Omwana we ndali. Hey. Ndali ezo zilimu ebika. Hey. Wali we ndali entonotono. Ziti bwe mpujjo. Kazite gereke kali. Aha. Mm. Ziba amaso genno gali mwolu lali lali. Mm. Ezo tuzite mpujjo. Mm-hmm. Kati wali wendali ate nyinji amaso mm. ngagajudde ndali. Ngoli abala beno. Arabeno, araberi kugamba araba nkana, no gamba araba wa. Bwe bwe baba akabakati babiri bayimiri. Eh, ayita wo izoloza yokera nuna. Ayiza nokukuita ngaita salongo. Garinga aita nuwa tena abanga aita sala. Eh abanga aita sala. Kati endali bweziyitirire nnyo. Eh. Amaasa ago tugaita agamu jera. Eh. Endali ezisukkiridde. Aha. Ebiseke ekigambo. Weebale nnyo. Mm. Era we bagamba nti Ibula amaaso ge gamu jera. Ongereza ku Ibula. Ingereza ku Ibula. Muzaja wange. Amaaso amaaso gamu jera. Gamu jera. Omanya yafuna endali nezisukkane ku ndali. Waliwo muzizo omulala omukulu katuguseko. So lekebosa. Mm. Nga tuddeyo ko wali kasooli katono. Eh kasooli. Ah kiwanuzibwa. Mm. Nti ngabola ba kanjogere ku kikajjo. Mm. Eriyemvu. Mm. Kanjogere ku kasooli. Kasooli. Nti omukyala. Mm. Muzizo kye oba kivvo oba muzizo. Mm. Okulya ebintu ebyo maaso ga Sezaala we ngabikutte bulambalamba nga tabimenye. Ogulako muzizo. Kizira amakulu nti aleme okumwesittaza olw'enkula y'ebintu bino. Eryenvu olyaba enkula yaalyo lirina engeri ekifaananyi kye omuntu nga ate kati ab'omulembe guno bakuba nnyo obufaananyi kababeere bakadde oyinza okulowooza nti abavubuka ab'omulembe guno be bakubaakuba obufaananyi naye n'abakadde b'omulembe guno bakuba obufaananyi. Genda Sezaala omulire eryenvu maaso olabe kyanalowooza. Eryenvu libeera liti enkula yaayo libeera liti kati liriire Sezaala mu maaso. Ate ekikajjo. Ekikajjo. Kati ate ekikajjo ng'ovudde ku nkula yaakyo amazzi gali agavaamu oli bw'aba akirya akirya asolobeza. Endya y'ekikajjo eriyo okusobeza supu omujuzi guli kati alya bw'asiiyiriza engeri eyo Sezaala emuleetera okulowooza ekintu mu kaseera ako mangu singa nange kale ndye weebale nnyo kati gwe muzizo ogwo kale obeebadde tativi tetujja kuwa kukwebaza kubanga otulaba omuzizo ogwo twabadde tukuleseeyo. Ani tuche tubadde tutandika butandi. Tubadde tutambude. Kakati ebyo byonna ebintu nga bw'obiwulira. Waliwo ensonga lwaki Omuganda yabitunulanga nti kino tukikole bwe ennyo. Kino tukikwate bwe ennyo. Waliwo omuzizo ogwo obadde ompa omulala. Kati omuzizo gubadde ku mukyalo ow'olubuto. Omukyalo ow'olubuto obadde okimanyi nti omukyalo ow'olubuto tabuuka nsanafu. Omugendo gw'ensanafu. Ekkubo lyazo. Wezitambulire omanye ekkubo ensanafu zibuzaabuza. Ezimu ziba zigenda eno tutendala zidde kati ogwo gwe bayita omugendo basebo ne bannyabo kati mu mugendo gwazo omukazi ow'olubuto yeegendeza tazibuuka bw'azibuuka kiki ekiwanuzibwa azaala omwana ng'amannyo gasasamadde ng'ag'ensanafu kakati naye amagezi ameekusufu mu kino baali bamutangira nti ziyinza okumuyingira ebunaayira olaba bweyesaasa bagaawo kyeneewulya ku nsanafu teruma teruma nga tegezeeko waggulugulu teruma ekuwana mpawa n'okubigereko nea ku ntumbwe butereevu nejja ku maviiri awo weebale nnyo kati ogw'omuzizo omukuluza oba bwetuuka mu sitenseni ngeraba eno Eh awo ngekuluma besi odabye olabye nogambe isewa
Kati mawo utatubia kubia sezara. Utomu susu za munuogo mumaso. Aluanga. Oizo kuletu ebizibu. Tukila kuliko buno obuntu obwo. Babuyita batya iyo. Obuboya. Wabujira kubona. Kati sezara alikuchi. Awo mulabi omulungi. Kiliza katubumule mtu chali wabosa waliwe ni programu inkuluze kati jekatono. Dala.